Amatendo ga nnyaffe Bikira Maria. Ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo tuwe, ayi Kristo tuwe. Patri ow'omuggulu Katonda otusaasire, omwana omununuzi w'ensi Katonda otusaasire, Trinity omutuukirivu Katonda omu otusaasire. Bikira Maria omutuukirivu otusaabire, omuzadde omutuukirivu wa Katonda otusaabire, omubeererevu omutuukirivu mugole w'ababeererevu otusaabire, nnyina Yezu Kristu otusaabire, nnyina nneema ya Katonda otusaabire, omuzadde omutuukirivu ddala otusaabire, omuzadde omwekuumi ddala otusaabire, omuzadde eyaba olubuto n'atayonooneka otusaabire, omuzadde asaanidde okwagalwa otusaabire, omuzadde omulungi ayeewuunyizibwa otusaabire, omuzadde omubuulirizi omulungi, nnyina omutonzi otusaabire, nnyina omulokozi otusaabire, nnyina nneema ya Katonda otusaabire. Kabaka w'abamalayika otusaabire, kabaka w'abajjajja otusaabire, kabaka w'abalanzi otusaabire, kabaka w'abatume otusaabire, kabaka w'abajulizi otusaabire, kabaka w'abatuukirivu otusaabire, kabaka w'abatuukirivu bonna otusaabire, kabaka w'ababeererevu otusaabire, kabaka eyagwa munda nga tolina kibi kisikire otusaabire, kabaka eyatwalibwa mu ggulu otusaabire, kabaka wa Rozaali entukuvu ddala otusaabire, kabaka w'emirembe otusaabire, kabaka w'emirembe otusaabire. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebyensi otusonyiwe, ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebyensi otuwe, ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebyensi otusaasire. Ayi nnyina Katonda omutuukirivu otusaabire, tulyoke tusaanire okufuna Yezu Kristo bye yatusuubiza, twegayirire. Ayi Katonda tukwegayiridde ffe abaweereza abo, tuwe okubeera abalamu bulijjo mu mwoyo ne mu mubiri, ate ku lw'okusabira Maariya omubeererevu omutuukirivu otusonyiyise ennaku ez'obulamu buno, otufunyise mu ggulu essanyu eritaggwaawo, tukikusaba nga tuyita mu Yezu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekitiibwa kya Maariya kibune mu nsi yonna, tumweyune atujune, atwale emyoyo gyaffe, abalwala n'abadaaga, tumukunganireko, yanagonza Katonda nnyini okubitusonyesa. Ekitiibwa, ekitiibwa kya Maariya kibune mu nsi yonna, tumweyune atujune, atwale emyoyo gyaffe, ebibi byaffe nga bingi, tugende eri Maariya, yanagonza Katonda nnyini okubitusonyesa. Ekitiibwa, ekitiibwa kya Maariya kibune mu nsi yonna, tumweyune
atujune atwale emyoyo gyaffe mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu, amiina. Omubeererevu omwegendereza ennyo otusaabire, omubeererevu omutiibwa otusaabire, omubeererevu ataggwa matenda otusaabire, omubeererevu omuyinza otusaabire, omubeererevu omusaasizi otusaabire, omubeererevu omwesigwa otusaabire, ndabirwamu erabirwamu obutuukirivu otusaabire, kitebe ky'amagezi otusaabire, nsibuko y'essanyu lyaffe otusaabire, nkuluze y'ebirungi eby'omwoyo otusaabire, nkuluze ey'ekitiibwa otusaabire, nkuluze ennungi ennyo eyeewuunyizibwa otusaabire, Rosaali etategeerekeka otusaabire, munaala gwa Dawudi otusaabire, munaala gw'essanga otusaabire, nnyumba ya Zawwabu otusaabire, essanduuko y'endagaano otusaabire, wankaaki w'eggulu otusaabire, munyenye ya ku makya otusaabire, bulamu bw'abalwadde otusaabire, kiddukiro ky'aboonoonyi otusaabire, mukubagiza w'abanaku otusaabire, mukubagiza w'Abakristu otusaabire.